pa additive jinkwandiza akadde kanuna kusaba subscribing ate oliking video bane updates zinava libambe buli kade buli sawa subscribe oba oli mupya ate oliking video comment section weri awo walwa moli agatambula nti Brisha Cash wa TikTok ali luto olwa Chris Evans jukira Chris Evans omwezi gw'okumu agenda kuba akola agenda kuba ayanjula agenda kuba akyala mbazadde ba Mary Butter ne Chris Evans baludde nno nga baagalana ebyenkukutunga banaganze babimanyi nako olweggulo batandise okusazisa kaadi era banyu bawadde zikaadi z'abayimbi ab'enjawulo ba celebrity ab'enjawulo nabona bawadde kaadi ezibayita ku introduction ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwa November omwaka gwa 2022 omwaka gwenyini gwe tulimu Brisha gundi Chris Evans ne Mary Butter Chris Evans agenda kuba akyala mba Mary Butter agenda kuba akyala kuba so massive nnyo so ngate Eddy Kenzo munna ajjukira kuba fani we microphone n'okumuyira ebintu ebitategerekeka byalinga ng'omwenge era abantu bannayuganda bannyo abasinga bakiwagira ku gundi kyakola Eddy Kenzo ekyokuba fani eyali amuyira ebintu gwalinga oba mwenge kuba Eddy Kenzo yagenze ku mutwe gwa Instagram n'agamba nti abo bonna abamunenya nga bagamba nti lwaki yakuba fani oyo microphone yagambye yalisiwa kumukuba microphone newe yagenda okuwuliranga ebintu byali amuyiridde nga biwunya ng'omwenge jjukira Eddy Kenzo okusajja musiraamu era Eddy Kenzo yategeeza nti yamuviirako okumukuba microphone ng'amaze okuwunya ku bintu nga biwunya ng'omwenge wabula munnange nga omanyi abantu nga mwaliko nga mwagalana musigala mwagalanya ebiseera ebisinga era lwakuba bamanyi biteekamu empaana babiteekamu entondo ntandika okuwalana munne ng'ayagala buli saa musange ng'ali bubi Rema Namakuula yagenze ku mukutu gwa Instagram n'ateekayo ng'alaga okusasira Eddy Kenzo jjukira Eddy Kenzo Dr. Amusan Rema Namakuula poti balina buzibu ku Eddy Kenzo era n'olunaku lwa taata kwasa ne Eddy Kenzo talina buzibu gibali bonna buli omu akwatagane muno kuba Uganda boy bagezako kitondawo nti buli omu awalana munne naye nga si bwe kiri Rema Namakuula agenze ku gwa Instagram n'ateekawo n'agamba nti nina Eddy Kenzo nkusaasira okubanga watuse ku buzibu okwo kuba Rema Namakuula agamba nti nno obugulaka gwabadde mwenge jjukira ebyo bifo bisonyukirwamu era nti nno Eddy Kenzo kubanga bamuyiridde omwenge omuntu aba akuvodde nnyina kyeyakoze tekyabadde kibi wadde n'akamu Rema Namakuula yawagidde kya Eddy Kenzo okuba fani mu microphone kuba Rema Namakuula agenze ku mukutu gwa Instagram n'agamba nti bwe mbisoma obulungi wano bandaga Rema Namakuula yawandiseeyo ng'agamba nti Eddy Kenzo ekikola kyewakoze si kibi okufaliza wamu kuba fani zebisesinga bwe balaganya ekyejo batukesa ne batandika kumanyira bumanyizi kyo kyetaaga n'obalaga nti nawe tobeeguya nnyo kuba abafaani bo balowooza nti no newankubadde tuliwo ku lwabwe naye ate abasinga batandika kuteekako buteesi kamanyi batandika kuteekako buteesi joogo Rema Namakuula yawandise ku mutwe gwa Instagram kwembisome essaawa zino Rema Namakuula ategeeza nti Eddy Kenzo nkwagaliza birungi ebisinga nkwagaliza birungi byokka weekuume naye nga ekintu kyewakoze kintu kirungi nnyo kirungi nnyo bafaani zaabo basinga bwe bateekako ennyo akati bakuteekako ennyo akatijjo oba noba ng'osinika nabyo ebiseera ebisinga mutabalagako feesi nkambwe batandika kukifuula batandika kafuula kamanyiiro kuba Rema Namakuula agamba nti Eddy Kenzo bwe yandirese faani oyo nga muyiridde omwenge n'atamukuba microphone kuba natabako kyamukola kumuddiza bandigenzi maaso nga n'okumumanyira bayitase n'okumukubanga obucupa ng'agenze ku stage nga bwe bakola ba Big Eye Rema Namakuula yategeeza nti Eddy Kenzo bafaniza abasinga bayinza kuba bamukuba lwakubanga yakyusize ekibiina n'abeera nga wagira kati NRM naye Rema Namakuula yategeeza nti omuntu mu Uganda waddembe okuwagira kyonna kyayagala era Eddy Kenzo waddembe okuwagira kyonna kyayagala bigambo bya Rema Namakuula yabiwandise ku Instagram ye kwembisome essaawa zino onagambye nti Eddy Kenzo bayinza kuba bamufuna lwakubanga yakyusize ekibiina n'agenda mu kibiina ekya NRM jjukira kati Eddy Kenzo ali ku muhoozi project kwatambuliza ebintu bye kati essaawa zino batambulira wamu ne gino muhoozi kaine Uganda kati abasinga bafaanizi ba Eddy Kenzo bamukola ki bamulumiriza abasinga kale tebakisanyukire kya Eddy Kenzo kubanga ali ku muhoozi project yensonga lwaki batandise okumugirayo enjala bamukasukira ebintu bamugira ebintu ebitategerekeka kugamba bamulaga nti bossi basanyufu n'ekyo kyeyakoze ekyokubanga yeegasi ku muhoozi project Rema Namakuula agamba nti Eddy Kenzo kola kyoyagala kola ekikusanyusa kola kyowulyanga mu mutima kyeweetaaga kola kyowulyanga mu mutima kikusanyusa ekikusanyusa kijja okukola ki okuba nga kikuwa emirembe jjukira Rema Namakuula ne Eddy Kenzo baali baagala nnyo nga bo balingirawo ku stage baali baagala nnyo okutwaliza mbaawe naye kati nga bo bimanyi byabaagala
bayawukana nga basigala bakyali basseya. Basigala bakyali basseya. Era Eddy Kenzo ku lunaku lwa Father's Day yagamba kawala ke Kamaya kaagalize Dr. Amuza obubaka obwa taata. Ne Eddy Kenzo yagenda ku mutugo gwa Instagram n'awandikayo ng'ayagaliza Dr. Amuza olunaku lwaki olwa taata olulungi. Era ne Rema Namakuula yagenda ku mutugo gwa Instagram n'ateekayo obubaka ng'ayagaliza Eddy Kenzo olunaku lwa Father's Day olulungi. Kinkiwa abasinga olunaku lwa Father's Day mwalutegeera lunaku lwe lwaliwo kati lunaku Eddy Kenzo ne Rema bwe bagenda buli omu n'apostingira munne obubaka. Eddy Kenzo yali apostingayo obubaka ng'ayagaliza Amuza songa ate ne Rema Namakuula yateekayo obubaka ng'ayagaliza ani Eddy Kenzo. Kwegamba bambi bintu yakwataganira mu si kwewalana olwokubanga wali omukazi wange n'ogenda ew'omusajja omulala. Nedda ebiba tebikola biba tebizimba. Kati Rema Namakuula ne Eddy Kenzo enkolagana bwe era nga Rema Namakuula kiragize nti ali ku sayidi ya Eddy Kenzo ku ky'okukuba fani we microphone eyamuyiridde ebintu bitategerekera yadinga omwenge. Ye Rema alaze nti yali ku sayidi ya Eddy Kenzo mabadde balowooza nti Rema Namakuula nedda yasanyukidde kya fani okubanga yayiridde Eddy Kenzo ebintu ebiringa omwenge. Eddy Kenzo n'amukuba microphone. Rema Namakuula ajja kuvunana Eddy Kenzo lwaki yakubye fani we microphone. Nedda Rema Namakuula agambye ye alaba ekintu ekituufu n'ekitali kituufu. Era waddembe okwogera ekituufu nga kye kituufu n'onkwadde kijja kuluma abalala abasinga oba okwogera ekitali kituufu. Wakwogera ekituufu nga kye kituufu mu mazima agaddala si kwogera kitali kituufu okusanyusa abalala. Rema Namakuula abiwandiise ku mutugo gwa Instagram nga agamba nti Eddy Kenzo kyakoze kituufu nnyo okutwalizamu okubanga yakubye fani oyo microphone. Bagita Fadi TV nyimbani updates ezina value buli kade busangu sako updates eziko updating nezikutambuza nezikugamba nenkutuusako biki ebitambula mu Uganda okutwaliza wamu n'omanya kiki ekitambula mu ggwanga lyaffe Uganda kusajja abasebu baffe ab'enjawulo okutwaliza wamu. Nakusaba subscribing, liking, commenting, nakusaba onyige ne kade ojja kufuna notification buli lwe nateekangayo video wano ku Fadi TV. Tajja kujuza YouTube channel ejja kuwa updates ezina value lunaku buli kade mbasibulidde wano musubscribing. Bye bye.